barungi abagalwa balamisiza ko munate mumanyi agomoyo omutukuvu kono gyaffe mwina abali okumpi n'ewala njagala kutegeeza nti mukama akoze bulungi nammwe abali ku Just Gospel Fellowship Center wali ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp channel njagala kubategeeza nti mukama akoze ebyembabazi abali mawanga ag'enjawulo Bungereza abali mu Turkey Istanbul waliwo abali Jeddah baitawo Saudi Arabia twagala kubategeeza mukama mwesigwa mwajjula omwoyo bantu mwe bukumi bwa Katonda tumusabye lutambulire wamu nammwe waliwo mikwano gyaffe abali mu ggwanga eri America nammwe twagala kubategeeza nti mukama mulungi mwesigwa tubasabira abali ku Just Gospel Fellowship Center Just Gospel Media Uganda twagala kubategeeza nti mukama mulungi tuguse nate wiki eno twagala kugezaako kulabika nti tukulaga omulabe sitaani engeri gy'ayiseewo okuwamba abaana abato okulikrutinga abaana abato tukulaga avenues ezimu zayiseemu okuwamba abaana okulikrutinga kita recruitment kubanga okuwamba awamba kiba kitegeeza nti it's a force awamba namanyi naye no recruitment akutwala weyagalidde nkutegeeza nti abakulu bano balina strategic plans balina strategic plans ez'okulabika nti bazza obuyinza bw'omuzadde babujja mu mikono gy'abazadde ne babuzza mu mikono gyabwe njagala kujjukisa era kino mba nkiddamu bali kurutinga abaana bali kurutinga abaana abato waliyo baddekaawo mu interview ne bayita interviews z'emirimu ne bagamba twagala abakozi company nekola recruitment kakati eno omulabe sitaani naye akola recruitment mitendera gy'emyaka gyonna mu bumpimpi njagala nkutegeeze nti abuulira enjiri y'obwakabaka bwe nga ye sitaani nzize nkutegeeza music nakutegeezezaako music engeri gy'amukozesezaamu okulikrutinga abaana nakulazeeko ennyimba tezaabadde nnyingi kubanga zonna tetusobola kuzimalayo naye ekifaananyi kye nkusiigira nti n'ennyimba azikozeseza okulikrutinga abaana abato bassebo ne bannyabo era ne nkutegeeza nti nsonyiwamu katono ne nkutegeeza mukwano gwange nti akozeseza ennyimba auditions, talent searchings,
mubana akoze ekintu ekiyitibwa UK has got talent, British has got talent, London yonna akoze ekiyitibwa USA, America has got talent, East Africa has got talent. Omwali abaana omusayi gwaffe bana Uganda bwe bakubira ennyo mu ngalo ne bagamba nti tuwangudde, bye bawangula abamu tebabitegeera, tebamanya basibu libanyabo. Njagala kubategeeza ebintu bino biri biyo kivize gwanga bana zabaniriza abayitibwa Ezekiel wamu ne mwanyina Esther bawala bamutesasira baba kubira mu East Africa has got talent. Omanyi bana Uganda baina enkola eno nti omuntu singo vayo nokola engeri yokulabula bagenda kugamba toyagaliza aiseo mwegwe mukuba atanaba kuyitawo temumukuba bantu mwe temwagaliza ebyo mubeeramu temwagaliza. Naye East Africa has got talent. Talent search eyo yali erina ebigendererwa byayo emabega era erina ebigendererwa byayo. It's a recruitment agency eyateekebwawo okurecruitinga tender age minor age bracket abaana era Ezekiel and Mutesasira already bo baba building na bategeze mabega abalaba video eyo baba building nti bo balina kuba ba star era ne munjogera yabwe bo beyita ba star baina interview je bakola mu myaka 5 bagala kubera ba star kati ekyo cheba building mu bana. Kati ekyo Ezekiel ne munne okukiba jamu lutalo kati ati ne bazadde baabwe nabo batunula baba gamba muli ba star. N'omwana omuwala ayayitibwa Gloria ayayimba mbu ndi lubuto ne balufulumya nti avulese gospel mbu ndi lubuto bakola katemba ne bakola efujjo kubanga babeera banoonya okusigala mu mawulire omwana waabwe ng'ayogerwako mu mawulire kubanga bo bazimba celebrity kati baba banoonya ekintu kyonna ekisoboka omwana okusigala ng'ali mu mawulire olw'ensonga mabegaawo wavaayo akaana akato akayitibwa fresh kid ne kawamba abaana bonna ng'amawulire gonna gatambulira ku fresh kid ate bo baali balowooza nti Gloria yaliwo ng'agenda okukavaringa sins za Uganda mu baana story nejja ne bagikuriatingaawo bundi lubuto mbu ajimu olubuto mbu ate agenzewa ne bayita ba blogger ne bamukolako interview ne bakola byonna bye baakola nga tulaba era nga tutegeera byaggwa oluyimba yalukola ne lumuwa kye lwamuwa video ne bazikola ne biggwa kati balina kuyiiya bintu birala. Njagala mbategeeze ku nsi ya Katonda kuno sitaani tabirangako mu ssiru abaana babanoonyeza
mubuli nsonda yonna. Waliwo omujiji gw'abaana ogulina okuyigirizibwa nti gospel song oba gospel songs ekitegeeza nti buli luyimbo lulimu Yesu nti ye gospel song. Abaana balina okuva buto nga bayigirizibwa gospel songs kyeki, si buli alese mbundi lubuto eyinayo gospel song. Kiki ekigenda maaso? Video egenda maaso awo ku lutimbe lwo olw'essimu, olengera abakyala abatudde. Nina ekintu kye nzize okwogerako naawe olunaku luno olw'olwaleero. Kyekiyitibwa education system, engeri gye baagiyingiramu, engeri gye baagiryamu. Bino oyinza okuba obimanyi, oyinza okuba oyina owabiwulirako. Njagala njogere n'oyo atabiwulirangako, njagala njogere n'oyo ayeetaaga okutegeera ensonga zino. Baana betuliko, waliwo Fiore, waliwo Stade gye baakola eyitibwa Critical Race Theory. Eno yo education system esinga nnyo kubeeramu system z'abazungu. Mwaka gwali gwa 1970 lwe bagitandika. Yali legal scholar omu eyayitibwanga Derek Bell. Waliwo debate mebegako awo ku Derek Bell, ng'abamu bagamba alikyulwamu eno critical race theory tugiggyewo, abalala nti tugirekewo, abalala tugibanninge. That's why mu states ezimu mu America bagibanninga, states ezimu nezizikiriza. Okusinga mu states ezirimu abaddugavu critical race theory bagibanninga, kubanga bakizuula nti yali ekosa abantu abamu mu ngeri emu oba endala. Derek Bell batandika race theory eno bali bakyali mu kusoma mateeka, kubanga kyatandikira eri mu Harvard School. Derek Bell nga civil rights lawyer, so ne batuula ne bayiiya ne banne mwaka gwa 1970 butya theory eno bwetuuka mu baana. Naye critical race theory ebyalimu, wadde nga musajja yali muddugavu, Derek Bell yali musajja muddugavu, naye ekyo tekikuggyaako kulabika nti Stani naye akukozesa. Bakola ekiyitibwa nti omwana bamusomesa bamuyigiriza kala ye nti gwe oli mweru ono muddugavu, resiyo gw'ova mu ba Indiana gw'omusaayi gwo guveeno. Kirabika ng'ekituufu, kirabika ng'ekituufu, kirabika ng'ekirimu amagezi, naye emabega wa critical race theory, wulirizanya akagambo critical, singa yali race theory kyalikoze amakulu mangi, naye baateekamu akagambo akayitibwa critical race theory. Hey.
era njagala kukiriza njagala ozikirize nkutegeze nti mugwanga ilia South Africa jituata ndikilo kulabe bintu bino nga masomero gaba zungu race abazungu batula boka abadugavu batula boka mu classes abasomesa abazungu bwe bajja abaana abadugavu nga bafuluma abasomesa abadugavu bwe bajja abaana abazungu nga bafuluma racism race ne bajja mu kye bayita racism critical race theory ekigendererwa ekyali mabega waakyo nga baagala kusomesa baana busosoze ky'olaba nti omwana akula ng'alina ebintu ebiri mu mutwe gwe baakwatanga biddole kiddole ekiddugavu ne bakiggyako omukono omwana ne bamuwa n'akiggyako omukono wabaine ekyambe n'akifumita mu lubuto twalaba fiyore eno ng'eyingira ne mu mawanga agabawalabu bassebo ne bannyabo bino ebintu byaddala bino ebintu byaddala ne biyingira mu mawanga agabawalabu ng'abasajja bwe balaba ekiyitibwa ekiddugavu critical race theory ekomawo mu bwongo bwabwe kubanga bakizimba mu bomunda obusosoze ne butandikira awo amawanga agamu bw'otunuulira olwaleero eggwanga bwe liba nga ali waggulu aveeri gy'otegedde baminisita bonna bwe batunuulira balimu akantu ako reese eyo omukululo ogw'eggwanga eryo nga gwe gufuga eggwanga eryo essomero bwe liba nga liva eri mu ggwanga liri lyotegedde headmaster headmistress nga waggwanga liri lyotegedde somesa bonna abali wansi bagenda kuba bava mu ggwanga liri lyotegedde poliisi yonna ojagenda okwetegereza ng'eva mu ggwanga liri lyotegedde critical race theory abaana baakulanga nga beerangira nti gw'oli muddugavu gw'otunuulira amakanisa olwaleero tunula ku batooki makanisa agali mu bazungu ennyo okusingira ddala ekkanisa bw'ebanga agitwala muddugavu kwaya yonna ebeera nzirugavu basebo ne bannyabo newe ribanga ekkanisa eyo eri mu bazungu ojja kusangayo muzungu omu mu kwaya era abaana abeera ku kakiiko bonna ojja kwetegereza nga baddugavu ekkanisa bw'ebanga agitwala muzungu ojja kwetegereza kwaya yonna bazungu abaddugavu nga bali mu butebe batudde critical race theory baina system gye batandika eyitibwa sex education wano baleeta ensonga eno nga bagamba nti bagenda kuyambako baana okulabika nti babawa information babawa skills beekuumye batya obutagwa mu ntata za bulwadde n'okubeera nga bafuna health decisions about sex mu nsonga z'okwegatta n'okubawa
chebaita motivation no kwekuma mwekuma mutia kwa kuintroducinga sex education no kumanya oli muwala oli mulenzi muri bwe bawe ulira oyagala kuba muwala obo yagala kuba mulenzi ba creatinga topics ezili wansi wa sex education omulinga human development omuli reproduction omuli topic nga puberty mwena mubijukira bino mukibina ngo musomeso yakwata kago kubuza what is puberty eranga kubuza what is reproduction oyino kumuha answer Muchino bayongeramu ensonga eitibwa gender identity. Njagala kujukiza sex education na iyo bajikuriyetinga ngechigendererwa. Chakulabika nti obwongo bw'abaana bano abato babu likurutinga ng'obudde bwikyali. Omwana akule jukira ekyawandikibwa kiri mu Balumi 12:2 kitugamba kitya kyogere omwana ono bwabanga akuze obwongo buno already buba bwakyuka dda nga butambula na nsi nga tosobola kubukyusa amagezi ge nga tegakyasobola kukyusibwa kubanga akakya mamamera Nibaleta zi topic ezitibwa puberty ngaba kutegeza nti omwana bwaba aweza emyaka bwejiti basebo ne banyao aba yelo tolera ebyo byabera lota ebera puberty aba crossinga okuva mu myaka ejekito ngakula From young age tender to teens age. Norwecho. Ebintu bino bijja kubaawo ajja kwelotolera ajja kufuna omubiri gujja kukyuka amabeere gajja kugejja. Birabikanga ebituufu. Birabikanga ebya ddala. Naye njagala kutegeeza waliwo ekintu kye batuziba amaaso fenna ebiseera ebyo nga bwe tukisinza kukitegeera wadde okukifumiitirizaako basebo ne bannyabo kye kintu eky'okugamba nti omwana bwe yeerootolera bwafuna kye bayita wet dreams bakisomesa topic under topic eyayitibwanga puberty Nchi omwana bwe yabeeranga akula basebo ne bannyabo yeeroterera yalotanga yegatta n'omuntu omuwala alota yegatta n'omusajja omusajja alota yegatta n'omukazi mu nsi ey'omu mwoyo abangi kye bayita ebirowoozo by'omuntu Basebo ne bannyabo awono we wava enjigiriza ey'omukulu ayitibwa Jack Online Ministry. Mumumanyi bulungi nnyo yavaayo n'ategeeza nti bw'olootanga ekirooto nga senkulu akwebaseeko oli mu kirooto muli mu kwegadanga owulira ensonga zitambula bukwakku nga mekete ebinyeebwa ng'onywerako kacaaya ak'omujaaja n'ekisubi. Togobanga mizimu, togobanga misambwa, oyo sikaula wabula ebyo byoba waluoze zako emisana. Basebo ne bannyabo
njagadde nkutegeeze nti abaana bava dda buto nga baba teeminga. Ekintu ekyo olaba ng'ekyokusaaga, teriiyo na challenging omukulu, teriiyo muntu alina bwongo butegeera myaka abiri, myaka 18, myaka 3, wegombe okwegata n'omusajja ow'emyaka 9 mu nsonga z'omukwano mu buliri. Naye bannaffe bangi bafunye ebirooto ng'omusajja ow'emyaka 9 yeegatta naye mu nsonga z'omukwano ne bamaliriza nga bazadde n'abaana mu birooto, nga n'abaana babaleeta ne babayonsa ne bamala ne babazaayo, nakera ku makya nga mabeere ge gayonseza omwana gw'azadde n'alemu okuyonka amabeere. Njagadde nkutegeeze nti wabeerawo ekizibu eyo Diamond Goba Jack Online Ministry yakutegeeza eyo ndowooza yo. Olabika emisana walowoozezza okuyonsa ku baana otazaalanga. Kakati omwana yubate etandikira ku myaka emeka, ekoma ku myaka emeka omwana alekerawo okwerotolera? Basebo ne banyabo, njagadde nkutegeeze nti n'omuntu ow'emyaka 3 asigala aloota nga yeegatta n'omuntu enkera ng'empale ze zitobye ng'alinga abadde n'omuntu mu nsonga z'omukwano. Ekintu kino batubika akatambaala nti kiyitibwa puberty. Kumbe sitani amanyi omwana ono emyaka gye gyatuuseemu okulabika nti obwongo buno butegeera, omubiri gukyuse, abeera akola kye bayita sexual initiation recruitment. Abaana myaka egyo we batandikira okubeera active okwegadanga ne baana bannaabwe. Kati kiba kyetaagisa omuzadde okubeera ng'omwana oyogera naye, kubanga ye ku ssomero bagenda musomesa sex education, nkutegeeza babasomesa era basomesa reproduction, nga tokyasobola kugamba mwana ndi omwana ava mu kundi, ajja kugamba maama muzaala ddi omwana omulala ne taata, kubanga nange nkuze. Gender identity basomesa omwana okwerowooza kiki kyali. Gender identity, omwana n'asalawo n'agamba nti nze siri mukazi, nze ndi musajja. Owuliro oyagala kubeera ki? Oyagala kubeera muwala oba oyagala kubeera mulenzi? Nze njagala kubeera mulenzi. I want to be a boy and I want to be a girl. So ne batandika okumuteekateeka, era n'omuzadde bamuyita ne bamutegeeza ate bw'ogaana omwana akutwala mu mbuga z'amateeka, kubanga alina rights, ayagala kubeera mukazi. Ne bw'abeera omukazi balina omufunira omukazi namba, balina omufunira omusajja agenda okubeera naye nga mukazi munne. Bw'abeera musajja balina omufunira mukazi munne ate nga musajja munne. Awo ensonga z'ebisiyaga ne zitandika. Batandika okumuteekateeka, bamwambaza engoye, bamusiba enviiri ng'engoye z'abasajja. Ky'ovalaba kikulu nnyo omwana okutegeera. Bw'omala okutegeera nti omwana mulenzi, azaaliddwa mulenzi nga muto talina bugole bumuboola, naye omwana bw'atandika okukula okutegeera mwawulire engoye
dizino zaba sajja, zino zaba kazi, basebo ne banyabo. Aleme kwambala lugoye lw'abakazi alwegwanyize ng'ate musajja olugendo muleetera ebizibu. Ky'ovola ba Bible tusomesa, omusajja tayambalanga kya mukazi, n'omusajja n'omukazi tayambalanga kya musajja. Olunyiriri terugamba nti omukazi toyambalanga mpale. Nerugamba toyambalanga mpale ey'omusajja. N'omukazi toyambalanga mpale ey'omukazi. That will be the topic of another day. Baba somesa relationships, friendships, romantics, relationships, ne dating. Baba somesa decision making. Ngo ino kukolo mwana. Chaba sazeo. Njagala nkuwe ku video nga tunatera okumaliriza. Video eyo eri emabega aho. Njagala nkuwe ku maloboozi ago owulirize ebigambo ebigenda maaso. Oboolyawo oyinza okujjamu kyengezaako kutegeeza. Katugende maaso. Everything I've seen and heard makes me convinced that children need to learn about porn so they can understand the risks and put it into context. But most schools don't want to teach it, partly because it's so controversial, but also because they can have so much trouble. Everything I've seen and heard makes me convinced that children need to learn about porn so they can understand. I'm convinced that children need to learn about pony. Okaulide pony tukademu. Everything I've seen and heard makes me convinced that children need to learn about porn so they can understand the that children need to learn about porn and kali tutandise. Ngenda kadusamu olensonga yobudde nti butugoba. Context. But most schools don't want to teach it, partly because it's so controversial, but also agama because they can have so amasomero agamu tegakiriza kusomesa porn kubanga esomo lino liwakanyizibwa. So much trouble teaching even the most basic sex education. Regulator Ofsted says the sex education in a third of English schools isn't up to scratch, while in Scotland there's no obligation to teach it at all. But there are schools, like the Limes College in South London, where they believe the dangers of porn can no longer be ignored. Pornography shows men and women as equal partners in a sexual relationship. They're not equal partners at all. Like, if you see a porn video, it's like the woman is like the dog's boy, like the man can do whatever he wants to that woman. No respect towards a woman at all. Guys agree? Yeah. Sex education consultant Lynette Smith has been going into Masebo ni banyabo. Abavubuka bato. Chovola banti omwana akula. Nge chimuli mu mutwe. Kwegadanga. Sex education baji creatinga. Njagala nkudusize video eno olabe abaana emyaka emito. Batu za bazadde baba yigiriza abaana bammwe tugenda kubatuwala okubasomesa
kukiyitibwa sex. Wakadde ngezaako kuddusizaamuko. Brilliant, isn't it? Now, what we're going to do today is we're going to talk about keeping safe. Does anybody know the correct scientific word for what? Olala che tugenda okuyiga ko kwe kuma, to be safe, keeping ourselves safe. Atandika nga alina ensonga enkulu amaliriza ensonga ziyemu amazzi. Nkuddiza yo muwulireze. Going to talk about keeping safe. Does anybody know? I'm talking about it with my parents. Would you like to just sit down here, please? So let's have a little line. I've got lots of you. That's brilliant, isn't it? Now, what we're going to do today is we're going to talk about keeping safe. Does anybody know what the correct sign? What we are going to talk about today is keeping ourselves safe. Safe, safe. Scientific word for what a boy's got. Excellent. That's a good question. Kitundu ki ekyekyama omusajja kyaba nakyo? Olina yamuddamu nti it is a penis. Owulira gye bagenda. Tukaddeyo kawulire. Njagala otekeyo matu owulirize. Excellent. Got lots of you. That's brilliant, isn't it? Now, what we're going to do today is we're going to talk about keeping safe. Does anybody know the correct scientific word for what a boy's got? I'm using that. Does anyone know the scientific name for what boys have got? Scientific name for what boys have got. Akati yatandisa kugamba nti tugenda kubasomesa engeri yokwekuuma, how to be safe. Owulira nga alina amagezi. Naye amaliriza. Ensonga ziyimu amazzi. Abuuziza waliwo amanyi scientific name what boys have got. Ulira answer omwana gy'agenda okumuwa emyaka egyo gye basomesa sex education. Excellent. That said like a proper scientist. Brilliant, isn't it? Now what we're going to do today is we're going to talk about keeping safe. Does anybody know the correct scientific word for what a boy's got? A penis. Excellent. A penis. Koye. Excellent. Said like a proper scientist word for what a boy's got. A penis. Excellent. That said like a proper scientist or a doctor or a nurse. Yes. I know the other one. You know what a girl's got, do you? The correct scientific word, and what's that? Vagina. Excellent. Vagina. Excellent. Omulenzi alina ki? N'omuwala alina ki? Oli omulenzi. Penis. Omuwala vagina mu myaka egyo. Is it wrong or bad? Gwe ng'omuzadde mukulabako. Kikyamu ki? Kati bakwata amasomo ge bandibadde bawa bazadde okulabika nti boogera n'abaana baabwe with moral authority. Ne babweddiza obuyinza obwo abaana wuliriza bye babayigiriza. Ekyo kye bali mu kukola olaba ng'ekyangu naye babuildinga bwongo bwa mwana. Recruitment. Far so good, but I'm still not sure how Lynette is going to broach the subject of porn with 5-year-olds. Now, abuza, we've got simanyi omuchalo agenda ku passing out at ya subject ya poni kubanda bano abato abemyaka 5. Myaka 5 bali mukubasomesa bukaba filimu zimulabe eyo mwe ezobukaba babasajja omusajja yegatta n'omukazi nga bali weerere bali mukuziyigiriza baana bato myaka 5. Tekyakatandika kino kyatandika dda. How Lynette is going to broach the subject of porn with 5-year-olds. Now, we've got a boy taking a picture of another boy. Is that okay? Yeah. Yes. But I want... Now,
We've got a boy taking a picture of ekifaananyi. Nakisiiga omulenzi n'omulenzi. Nabuuza ekibuuzo nti kino kirungi oba si kirungi. Omulenzi okwata ekifaananyi, okwata kamera akube ekifaananyi omulenzi, olaba gye bagenda. Boy and a boy. Kiki kye bagezaako okusiiga? Nula. No. The boy. Is that okay? Yeah. Yes. But I want you to look closely at this yes. picture. Yes. It's okay. Yes. Babiranga batuufu. Yes. Kibichi. Gwe mutabani wo singa akwata kamera akube ekifaananyi omwana omulenzi omulala gw'okirabamu ekibi ensobi nedda mu buliwo kituufu naye gye biggweera tunula kati azeemu n'akuba ekifaananyi ekirala oli mulenzi n'ono omulenzi naye omulenzi ali eri yebikudde empala agisiza wansi amulaga akabina. Basebo ne banyabo akubye ekifaananyi ekirala ng'omulenzi yebikudde akabina. Echo chabera akola abategeeza ki abasindika information eri omwana ono omuto araba nti nsobola okutunulira akabina k'omulenzi awo muzimu nga gutandika okwambala nti omusajja si kibi okulaba akabina kamusajja munno not okay, is it? No. Nobody should ever take photographs of you like that or the private parts of your body. Let's have a look at this next picture. If you have your gera, nti nedda, ekyo si kirungi. Naye already, ekifaananyi akisize, obwongo bw'ono omwana bwamaze dda okukiteeka mu mutwe, ne bw'ogamba tokikolanga, already kiba kyagenze dda. Mu bwongo bw'omwana olwedde omulimu gw'oba ogukoze omulabi maama ye ne bw'atunula ajja gamba omwana bamugaanye tabikola naye olwedde obwongo bwe oba olwedde wabuinstallinzeemu dda kubanga bagezi nnyo ekyenkomerero. Look at that, that somebody's got a phone or a tablet and can you see on that phone or tablet? But it's a woman. It's a woman with no clothes on, isn't it? With no clothes on. No, naked. Yeah. Right. If any older children try to show you photos and pictures on their phones like that, you need to tell an adult or a grown-up. I really think we owe it to children and young people to keep them safe. Try to show you photos and pictures on their phone. Yeah. Right. If any older children try to show you photos and pictures on their phones like that. Olaba kafaananyi ako. Omulenzi akutte essimu. Essimu gy'akutte. Bw'ogitunuulira akafaananyi akaliko ka mukyala ng'ali bwereere. Olidde amaze okwexposinga nti pornography tumusanga ku ssimu. Ate abaana babakwasa amasimu. Nolwekyo baba kwasa ne internet baba bamusindise kusaachinga pornography n'ebintu ebyekikula ebifaanaganako bwe bityo. Thank you.
abazadde mulina omulimu gw'okukola munene, mulina okuwa abaana bammwe obudde, mulina okukomunikatinga n'abaana bammwe. Omwana bw'akomawo ku ssomero, mubuuze kiki ky'oyize, nange mbuulira kiki ky'osomye. Kubanga abaana bano bwe bagenda ku masomero babatimba, babatika obuvunaanyizibwa obw'okusoma ebintu bungi. In that, nti ne wadde waka asigala asoma, omwana osanga omwana wa primary 7 naye ng'akutte ensawo, oyinza okulowooza ava kusuubula mu kikuubo ng'ensawo ejjudde ebitabo. Kusomera ino soma, bamutise subject senior 1 naye akola subject 18. Kino kitegeeza bamukuuma ng'ali occupied n'emirimu mingi. Mu sex education yon, bayigiriza abaana kye bayita pregnancy, babayisizaamu ne kye bayita contraceptives, sexual transmitted diseases, mubijukira sexual transmitted diseases kye bayitanga STDs and STIs. Naye byonna nga babyogera bakugamba nti osobola okwekuuma ng'okozesa akapiira. Kati omwana bamuwa alternative. Bw'oba toyagala kufuna bulwadde, kozesa akapiira. Babasomesa diversity and sexuality in media. Awo nno webatuuka mu media ne bafulumya empapula omuli olupapula nga Stretch Talk Foundation, Young Talk, mwe bafulumya empapula omwali Red Paper, Red Paper Media. Bakozeseza media okulabika nti ekiroto kyabwe kino kituukirira. Red Paper n'afuluma n'obuseegu obwabaddewo mu kiro, ne bamufuula nga wa layisi buli mwana basobola okumugula. Ne bakuriyetinga programs nga abanoonya. Ne bakuriyetinga programs nga Teens Club. Basebo ni banyabo. Muchino byonanga babikola, bakola recruitment. Bafurumia enteka teka abakulu bano, waliwo kye bayita comprehensive sexuality education. Eyo enteekateeka emabegako bagitumbuula naye ne basalawo eyite mu nkola nga ya kyama nnyo, laws nga bazi implementinga mu ngeri ya kyama, education councils zonna nga bazitegeezezzaako ddala mu ggwanga eri America, Bungereza, mwalimu n'eggwanga erya Canada wamu ne Germany,
nga National Task Forces ba experts mu field eyo ya adolescents nga bibakola emirimu ejo kibaita The Future of Sex Education. Nga ekigendererwa kyabwe mu middle schools, primary schools, high schools, nursery schools system eno ebirenga enywedde buli mwaka at least babirenga batukirira abantu abawera million emu buli gwanga million ngemu nga information yenu etuse mu bantu. In fact bagamba 1.5 million skits ezo nga bazi creatinga, dressing skits nga bazi creatinga, omwali musical competitions, mwali mu kye bayita miming, miming ng'omwana ayimba oluyimba lwa Rihanna nga akola ebintu ng'ebya Rihanna era nga ba judges bagamba ogudde kubanga Rihanna teyayambala costume bwetyo. Nonya costume ya Rihanna ya yambara. Oba olimba olimbye bulungi naye yambara nga Shiba. Kubanga Shiba we yali ayimba oluyimba olunkwatako yayimba ayambadde bukete. Max ofunye emu ukumi. Singa obadde oyambadde nga Shiba we yayambala obukete alifunye munana era waliisewo ogudde. Tuvire ounya ounya era ounya batunuulira okupromotinga programs nga eza LGBT era mucho batandika dda tuvola bapapa yavaye mabega kawo nga tumaliriza na gamba nti abaana bano aba LGBT omusajja nga akozesa musajja munne n'omukazi nga akozesa mukazi munne temubaboola banange bano bantu nabo tubeetaaga mubawe omukono support them. Chovola bulwa lero okwata kuwa LGBT oyo omuluwe binankani ayinzo kusibya singo mwogerako ntigundi chokola si kirungi ayinzo kuwa wabira amawanga gamu emisango batira batandikana dra okubaga eteka singo wa LGBT omwogerera obubi omuvuma you are abusing his rights or her rights asobola kusiba singa ino bukakafu racho njogera konti ndiye bisike genda mukomera nga bakusiba chovola ba mawanga gam singo vayo no government febi nankani ebyo namba ebisike okuvuga empanka nga olupanka lwa munno oluva mambuka tetubikiriza wano bajja kugamba kakati obugabirizi tubukujeko egwanga tugenda kulija ko fundings kubango ganye okuwagira ebinankani lwaki tetukoma wano. Ebigambo bino biyinza okuba nga sibipya mu matugo. Oyinza okuba wabiwulirira dda. Naye njagadde nkusabe obeere n'obwegendereza eri omwana oyo. Bw'akomawo okuva ku ssomero. Mubuuze nsomesa leero musomesa akugambye eki? Omwana mubuuze bw'oba okomawo ku ssomero ani mukwano gwo asinga? Omwana oyo kuba nnyo olabe ng'olondoola emikwano. Yako mauna jo usomero. Omori yao baina weba weta.
haluwe emyaka omwana jalina okubeera mu nga akula ng'entiisa y'Obwakatonda eri mu mutima gwe. Tumaliriza mukwano gwange, teka abaana abo mu kusaba. Abaana bano baba creatingirawo platforms ez'amaanyi okulabika nti bawaaba omuntu yenna alinyiridde eddembe lye ng'omwana. Balina ba training staffs, balina abasomesa bebatandise okusimba mu masomero nga bo bali trendy kuteminga bwongo bwa mwana, nga olaba nti waliyo abantu bebateekateeka okutendeka embwa nga boogera n'embwa, embwa ne zikola kye babagambye. N'abaana bano batandika okuteeka abasomesa mu masomero ng'omusomesa atagendera ku biragiro bya ssomero bamugoba ne bayingizaawo abasomesa abaabwe basobole okwogera n'abaana bano ng'omusomesa ayimirira ku lubaawo n'akuba akantu naye nga kasindika information eri omwana mu disiki ye ey'obwongo. Balina ba staffs abasomesa be bateekateeka edda nga bo bagenda kuba bayigiriza abaana nsonga za bukaba. Ba creatingawo single schools, abaana ab'obuwala nga basoma bokka n'abaana ab'obulenzi nga basoma bokka. Ne basala amagezi abaana ne babatwala mu boarding schools, boarding sections ezo nazo ne baziggulawo. Ate abaana ne babateekamu ensonga ey'okusoma ekiro. Bakiyita batya? Abaana babagolokosa ne babatwala ne babajja mu dormitories ne bagenda ekiro okusoma ebitabo mu ssomero nga babasomesa basajja basomesa abaana ab'obuwala. Njagala kujukiza mukwano gwange ampuliriza, Uganda ng'eggwanga lyalonchinga program eyitibwa the National Sexual Education Framework mwaka gwali gwa 2018. The National Sexual Education Framework mu ggwanga lya Uganda yatuuka dda. Kati bwe bamanya okukitegeera nti framework eno egenda kutuleetera obuzibu ejja kwonoona abaana obudde nga bwagenda dda. In fact baali bali mabega wa budde kubanga abasajja baasimba dda amasomero gaabwe era nezi license baazibawa dda nga bo batandika dda okusomesa amasomo gano ag'okwegatta. Tojja kungamba nti gavumenti yali tekimanyiiko, yali ekimanyi naye kubanga nti nabo beetaaga omusolo nevayo neraga nti eringa etakimanyiiko amasomero agamu ne balaga nti bagagadde gavumenti nefulumya program eyayitibwa The Presidential Initiative on Sex on AIDS Strategy nsonywamu. Government yafulumya program eyayitibwa The Presidential Initiative on AIDS Strategy kakati nga bo bajira mu kintu ekigamba nti abaana bano tubatendeka tubayigiriza okwekuuma endwadde
eyitibwa eyamukenenya. Era pulezidenti w'eggwanga yavaayo n'akola kaweefube n'apampinga ssente mu kutumbula enkola ey'okwekuuma. Naye pulogulaamu eno yawakanyizibwa amawanga gali agali waggulu ge nkunnyonnyoddeko nga go gagamba nti gwe enteekateekayo yakusomesa siriimu yeka ate ffe newaffe siriimu tetumumanyi ate ffe tukuwa ssente. N'olwekyo oyagala kukola ki ne wabeerawo criticism efaanaganako bw'etyo? Baamutegeeza, ssebo, pulogulaamu yo ggwe gy'olina eri ku abstaining yeka, weewala kwegatta. Ate ffe twagala n'okwegatta kubeerewo. Waki oyagala okutukyankalanya nga ffe twagala n'okwegatta kubeerewo? Kweyagala kuziyiza kwokka. Ate ffe twagala n'okukola addition, twagala kugatta. Bw'atoleta subtraction, otoolako butoozi n'okuziyiza. Ekyo ssebo tetukyagala. Era njagala kutegeeza engeri gye kiri nti abakulembeze nabo beetaaga akasente omuthimbi. Ebintu bino tebasobola kubiziyiza, nkikugambye, basalawo pulogulaamu z'abasajja bazitwale mu maaso. Kalichulamu y'eggwanga Uganda education system yayo mulimu ka content ka sex education mwekali. Olw'ensonga n'amasomero baagaawula gano ga boarding school, amasomero baagaawula gano g'abawala singles. Abaana batandika okubateerayo obudanke, abaana batandika okubakolera zipate eziyitibwa prom queen parties. Eno yonna system ezimbibwa. Abaana batandika okubatendeka kye tuyita contraceptives. Kino nga kitegeeza nti omwana osobola okwegatta, osobola okwegadanga n'omaliriza n'okozesa kye tuyita contraceptives, amakerenda agaziyiza omwana okutondebwa mu lubuto. Bino byonna bassebo ne bannyabo njagadde nkutegeeze bigenda maaso. Abazadde abamu bawana abaana baabwe obupiira buli eri obuyitibwa bumpitewa oba bugalimpitawa ne babuteeka mu nsawo z'abaana. Kino nno kyayongera okuleeta obuzibu mu ggwanga erya Uganda bwe baatandika project eyokugaba ngabo ku bwerere. We batandikira project eyokuwa obuntu buno ng'abaana babo bagabira bakuba bidisco ku kyalo ne baleeta bupaketi ne bupaketi ne babusuula mu nguudo nga n'amaduuka ebbeeyi yabwo ya kuteka yobutesi linyo no sekabusesi ne bakuwa akantu. Njagala kujukiza nga maliriza ojukira project program eyayitibwa Kampala Festival yateekebwateekebwa okulabika nti yali na ekigendererwa eky'okupromotinga obwenzi. Yali under Jennifer Musisi administration. Omono mwe mbwatwalira abaana abangi ennyo Kampala Festival.
enkera waluo abaita mu kibuga mujukira obuntu buno obuyitibwa bugali mpitawa bibana baliwo. So olwalero kwe kutuka kadde nga boyogera ekigambo ekitibwa akapiira oba ambulera, omwana akugamba kikubewo bukubi nti nina emyaka 5 lwaki oyita wala, kikubewo bukubi. Gavumenti yennyini nga yekulembedde enteekateeka eno, lwaki tonzikiriza n'enkoma wano? Obadde muwuliriza mulungi, tuddemu ate olulala. Mukama akunkuumire. Amina. Thank you.